nga tebalina ssente baweerako bawa balenzi bokka. Ensonga z'abaana Nabuto Jalia na Nyiti Nahia ne muto waabwe Luyiga Samusha nga bano bawala ba Haji Kintu Amisi omusobozi w'emipiira gy'emmotoka ku kizimbe kya Naluwamu Akedi mu Kampala ng'alina amaka abiri e Makindye zatandika mu mwezi ogwokusatu omwaka oguwedde oluvannyuma lwa munnamawulire waffe okuzuula nti baali bajjiddwa mu masomero nga kitaabwe ayagala bafumbirwe. Abaana bano abali wansi w'emyaka ssemateeka wa Uganda gyatakkirizaako kwetaba mu bikolwa bya bufumbo bwe baatuukirirwa baatulombojera ennaku gye baali bayitamu nga tebasoma n'ebyali biyitingana nti kitaabwe yali ayagala kubafunira basajja bafumbirwe. Yagamba mu abawala temugasa muyina kufumbirwa bufumbizi era kyavudde tatuwanga fiizi lwa nsonga abawala yamanyi balina kufumbirwa bufumbizi. Yagamba yaawererako balenzi bokka ffe abawala tebatulabawo nga kikulu. Tuli mu candidate classes twagala registration basibe batuzaala batugamba okusinga tuwezanga wano nga tetusoma tukuye. Tuli baana abawala tukula. Tuli baana abawala bonna kutukula bo bali awo tebatutwala ng'ensonga nkulu abalenzi be baweerera Uganda ffe y'omulenzi asuma balenzi be baweerera. Omusasi waffe yagezaako okwogera ne nnyina w'abaana bano omulundi ogwasooka n'agaana oluvannyuma lw'okutya bba. Maama aganye okwogera lwa nsonga awolereza nnyo taata waffe. Ayagala engeri gye ye tayagala tulage nti tayagala ku exposinga nti tetusoma. Kitaawe w'abaana bano Kintu Amisi bwe yatuukirirwa munnamawulire waffe okakasa ebyali byogeddwa abaana yamusaba amuwe ssente anoonyeze bawala be essomero ly'ayagala ekintu ekyalaga nti taata yali takyafaayo bituuka ku baana be. Omusasi waffe era yabatwala ku ssomero lya Royal College e Makindye ng'alowooza nti taata n'agenda mu maaso n'okusasula ebisale by'essomero byonna wabula kyamubuukako bwe yasasulayo olusoma lumu lwokka olwo n'abivaako. Naye twagenda mu bannamawulire eyo ttaamu n'atuzaayo ku ssomero era eyo ttaamu gye yakoma okutuweerera. Olunaku lw'eggulo omusasi waffe azalondoola ensonga z'abaana bano yazzeeyo okulaba embeera gye balimu ne bamutegeeza nti okuva lwe baava mu ssomero taata yatabukira ddala nga kati n'ekyokulya takyakibaweera ddala nga kino yalabye tekimumalira bw'atyo n'asalawo amaka mwe bali agatunde. Omwami ono tatuyamba ate ayagala kututunda n'abaana n'abaana tabayamba abaana tebasoma ate ayagala kutunda wano wetufuna akasente tutunda obusero wetufunamu sente. Abaana bano beewuunyiza kitaabwe gw'oyinza okugamba nti aweeramu eddirisa n'oluggi nga kati yatuuse n'okubassaako babulooka ng'abamayumba babanoonyeza abanaabawasa asobole okubawona. Kitaafe yagamba nti ne wetusoma tutya ne wetusoma tutya tugenda komekererwa tufumbiddwa era n'alekerawo ne betuwerera n'atandika tunoonyeza babulooka tufumbirwe abatunoonyeza abasajja. Walabye tulemeddeko ng'ebyokufumbirwa ffe tubigaanye n'asalawo wano atundewo tuvirewo ddala. Olunaku lwaleero abaana ne nnyaabwe bagenze mu ofiisi ya radisi w'e Makindye Hussein Rukyamuzi ne batuula mu lukiiko Haji Kintu Amisi lw'atayitabyemu. Olwo nnyaabwe n'asaba radisi amuyamba alemesebba okutunda amaka gaabwe nga n'obugagga Haji bwaliko kati bulimu omukono gw'omukadde amuzaalira omukyala. Lwaki tabeera feya? Bwaba alowoozezaawo okutunda asazeewo okutunda wentudde. Lwaki tatunda enkulu? Ebyobugagga nkugambye nti nabibonabonera zaali mbiziza mmange katandika n'emitwalo 15. Abaana bange kati abaagala mu kibuga wali bamalaaya beetunda bamalaaya bayimirira ku kkubo ennyumba zaakuzza ennyumba bonna bonna obuyumba buzisira bwe bali zibakyawo bulungi njagala kusisinga famire yange kugitwala mu ttaka ttene basobola okulimira we basobola okuliira naye so si nti ntundaawo. Omukyala ayongeddeko nti Haji ono yagamba ntaweerera baana bawala aliko muganzi we ku yunivasity gw'agenda mu maaso n'okuweerera. Nga bwe yasazeewo okuweerera omukyala n'amukulira emmotoka n'amuzaale ku yunivasity. Aradisi ensonga ya Haji okunoonyeza abaana abato abasajja zimutabudde n'asuubiza nga bw'agenda okulwana okuuka ejjembe okusobola okulaba nga badda mu masomero. Era ensonga ng'abaana bamaze okutuwa sitatimenti zaabwe nja kwongera okuyita omukyala ne bba n'omwami awe sitatimenti ye kakati oluvannyuma ofiisi eno ejja kusalawo ku nsonga ezo. Ddala kituufu omusajja atunda awantu awo oba si kituufu? Abaana basaba omuzira kisa yenna abayambe badde ku masomero basobole okutuukiriza ebirooto byabwe. Tataafe waba aganye ddala nga ebyokutuweerera abiganye mbadde nsaba abali eyo bonna asobole otuyamba otuweerera atuyambe.
Semakula bambala zaabwe yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.